abatulugunyiziddwa okusigako nange naye wakiri obwenkanya mbanga amufunye kiba kitegeeza nti tulina okulwana okulabanga n'abala bafuna obwenkanya ng'olwaliro bwe tuli mu kulwana okulabanga muganda waffe Lumbuye Fred afuna obwenkanya kuba bamukwatidde bwereere takite mwinaako musango okusookera ddala ate era nga tukimanyi bulungi nnyo nti okusookera ddala yali talina kubanga akwatibwa kubanga wano tebakwata bantu mu mbeera bweto nga bwe bakutte Mwami Lumbuye neera nga bwe twategeezeddwa nti bamukutte ku orders za nakyemalira ekyo kimanyikiddwa bulungi nnyo era nga ensonga lwaki ndi wano olwaleero okubawa ku mawulire amalungi nti olwaleero lawyer waffe gwe tulina wano the international human rights lawyer has confirmed to me that at least I'm going to be able to see our comrade Lumbuye Kajubi Fred okusookera ddala kimulina okukimanya nze navaayo okumulwanira olw'okuba comrade Lumbuye nze mulonzi wange okusookera ddala munnamityana ate bw'abeera nga munnamityana munnange nga mulonzi wange kyo kitegeeza nze ng'omubaka we nze nina okubeera namba moja okuvaayo okumulwanirira so yensonga lwaki nalinnyirawo mangu nnyo ddala okulaba nga nzija eno era nga commissioner wa parliament kuba neebaliza ddala president wange his excellence Kyagulanyi Ssentamu eyawangula obulungi ennyo era nga yateekeddwa okubeera president w'eggwanga lino ate era nga ye president wa Uganda okuba nga yampa ng'ekibiina on behalf of the party okuba nga nze mbeera commissioner wa parliament ku side ey'opposition so okufuna omukisa ogwo nze nzikirizibwa okutambula time yonna gye mba njagadde era olwangu amatu bwe nti Mwami Lumbuye akwatiddwa muganda waffe akwatiddwa nalinnyirawo mangu nnyo ddala okulaba nga neegatta kwabo be nali mmanyi nti nokubanga commissioner wa parliament mbeera administrator wa parliament nina okumanya buli ekigenda mu maaso mu parliament nemanya nti waliwo trip egenda mu maaso nalina okugyegattako I had to first and foremost join that trip era okujoininga trip eyo nensobola okuba nga ntuuka mangu nnyo ddala wano era bwe nakola ku tiketi mangu nnyo nensobola okutuuka wano nengetinga in charge era nensobola okukwatagana ne structure zaffe eziri wano era nga neebaza nnyo bambi Mwami Pato ali wano ettaki akoze omulimu gw'amaanyi nnyo Pato weebale nnyo osobodde okukola omulimu omulungi waliwo ne muganda waffe omulala ajja naye akoze omulimu nga leadership yaffe eri wano mu ttaki ekoze omulimu gw'amaanyi nnyo kuba nze engeri gye mbadde nkwasaganya ebintu bingi nnyo nga nze mpa amagezi ku kiki ekirina okugenda mu maaso ne tufuna looyo oyo ne njogera naye era nga ne secretariat yaffe ekibiina kyaffe eri comrade waffe Lewis Lubongoya wamu ne president nga bagobera bulungi nnyo ensonga zonna ezigenda mu maaso ku kiki tukola ettaki era nsobola okulaba nga tukwasaganya looyo oyo nasobola okukola ku nsonga ezo so lawyer the international lawyer right now ampadde liwe okulaba nga nsobola omusisinkana tugende tulabe comrade Lumbuye wawaali naye nga mumanyi nti ekitusibye ekintu kiri kimu kyokka the only thing which is really letting us behind is that we have to pay the legal fees to the international lawyer who has first and foremost who has put something who has put up documents. He has put up documents to make sure that Mr. Lumbuye, he has not been put back to Uganda for obvious reasons, as you all know. So mumbeera eyo tulina okulaba nga tusasula na legal fees ezo zigende ddala mu ssente nnyingi ntwadde ku Zoom meeting ne mbanyonyolako since nagenze okulaba ng'ensonga zizze ku ku Facebook zizze ku YouTube zade zinakubeera internal naye ngamba naye kanzi opening up okulaba nga waakiri tusobola okumalayo ssente ezo mangu ddala waakiri tusobodde okufunako ssente ziwerako ddala with the help of our party, with the help of our secretary general, with the help of our president as a party at large tusobola okuba nga tufunyeko ko waakiri ssente zitandikirwako ezigenda waggulu wa kumpi emitwalo ng'ebiri egya dola at least $20,000 has been got. Now at least we are remaining with a certain sum of money. So I still urge all of you in your different chapters, those in Uganda, to at least reach out to the party to contribute to our comrade Lumbuye, reach out to the different chapters within the different diaspora countries we have as the party tulabe nti contributinga tubako kye tuleeta okulaba nga nsobola okulaba ku
comrade wa Lumbuye atera nga ngenda kuba negatibwako eri omuntu agenda kuba nga nsindikibwa esawa yonna gwesobola kwatula manya ne sobola kwatula na jagenda kuva nenga agenda kuba negattako esawa yonna okulaba nga nsobola okusinkana comrade wa Foyo through our international human rights lawyer. So be confident enough that Lumbuye is at least okay. Whoever much is still in the hands of the Turkey authorities. Myself, I'm still in Turkey. That's why I'm still, hoping to see our comrades. So, first and foremost, hado esokera dala ya kusasula legal fees. Is it totaling up to 71,000 US dollars. So, at least on behalf of the party, on behalf of the help of the party, on behalf of the diaspora community, we have at least raised some amount of money, and we really need to raise the full amount of money so that at least we are able to see him. Because the first and foremost question each and every Ugandan has been concerned about is where is Comrade Lumbuye Fred, and who has seen him. I can confirm to you authoritatively that at least our lawyer has been able to see him. So, at least I know that I'm the next person online to see Comrade Lumbuye, and that will only be possible when we get that money to pay the legal fees of the international lawyer, so that we are able to see our comrades. So gemawulira malungi nti wakiri mfunye amawulire nti ngenda kulaba ku comrade waffe Lumbuye. So fundraising eyo yatandise, tetugirujuminga bujuminzi obula yatandise ekyali on up to this time. So whatever you will have, we can put it toward different chapters, tulabenga tufuna sente ezo naye nga gemawulire agamalungi gesagala galwewo. That is the good news at least I have for you. First and foremost, I've been told by our lawyer, the international human rights lawyer, that I'm able to see Comrade Lumbuye Fred. That's if we pay the legal fees, and the moment we have full amount, we are able to get him out of the hands of the Turkey authority. So the mawulire ago gensobodde okubawa at least ekyo nsobola kikonfaminga era chovolaba bwenvuddeyo ne statement eyo ne police yangu ye mangu nnyonnyo ddala eya Uganda okuvayo negamba nti kati sawa zino twagala okulaba nga baanawunsinze nti Comrade Lumbuye tebamulina. Ekyo mukirabe bulungi nnyo. So ali ku side eno nga twetaaga mu rescuinga ge mawulire ago gensobodde okulaba nga mbawa. So all we can do, reach out to our party, reach out to our different chapters so that we are able to raise that kind of amount and we rescue our comrade. And also, as you know, NUP fe tukolera ku unity no matter what. So njagala okulaba nga signing out ye live yange eno jembadde mbasuubiza naye nga at least nze ng'omuntu ndi musanyufu era nga manyago mawulire malungi nnyo. So wherever you are, please share this message, share this information so that we are able to collect that money. We are able to collect 71,000 US dollars, and I'm happy that at least we have been able to get some amount of money whereby it can be a very good beginning to at least do something. So buli omu gy'oli sobola okusharinga message eno, buli mwana asobola okuba nga akubaako kyakola okusasula legal fees. Ekisinga obukulu twetaaga legal fees. Abasinga obungi ennyo mumanyi enamba yaffe bulijjo gye twali tusonderako, tulina enamba yaffe ya muda ku muda, tulina buli kimu. N'ekisinga obukulu, reach out to our secretariat, reach out to our different chapters in the diaspora, okulaba nga osobola okuba nga otuusaayo obuyambi obwo obutuusaayo kijja kuba tusobozesa okulaba comrade waffe Lumbuye, tujja kuba tusobola okumurescuinga mangu ddala bwe tufunira ssente zonna comrade Lumbuye awo wennyini ne weziba ssaawa zino nga tuzifunye tuba tumufuna mu mikono gyaffe butereevu. I want to thank you so much for being part of this live I've made. So njagala okulaba nga nsigninga out naye waakiri waliwo ekitambudde ekigenze maaso. Thank you so much. Njagala okulaba nga nsigninga out naye nga nange ng'omuntu ndi musanyufu nnyo ku lw'omusango ogwa Tocha okulaba